abalata hiya yumina tabi'in yaliyukum niwegwa Abu Ja'far al-Mansur. Abu Ja'far al-Mansur Harun al-Rashid wababu ugira angaku bali wa fuzi wa umma bali wa amir mu'minina ummenu mina salaf salihin mina dini nga mafuzi bahafidhu al-Qur'an inda mkubira kawaka mkubira mufuzi nukula mkubira hafizu ebimu kubira unisa inda mkubira utia amiru nga tuli hafizu mkubira utia king nga tuli hafizu mkubira utia king nga tuli hafizu mkubira utia Abu Ja'far al-Mansur Harun al-Rashid ambali nga bahafidhu al-Qur'an kati wa mgamba nga tuwa liyo msajja weyo mkwezi wa dawa wa utanga abala atahia msajja atia Allah msajja muna dini mwashite mulita mrubiri ni mula bako ni mwane kusente tagula kujia mrubiri niru muu baba tambula mdungu wa mzanga siwa kabaka mkama wafe amir nje kwe ishekha wa tukamba kulijo abala atahia mkwezi wa dawa nga agubye kiyono mtie na mwaku salamu na mwaku uhaga hii mbali kula dawa mwenefi politics ya tumara uo ni politics ni mwe bali kula dawa na mwe baza na mga antiba kuchuwa sabacho na tumela chukuwa sabazi na mga njagala jana wanjisebo njagala jana yensuza ngantumula namga anti gwe kenyini okimanyi nti ejena siginako busobozi ntegeeza byeninako obusobozi namga sina bwetaavu gyoli kabaka nabawa salaamu n'agenda gwagamba kabaka eina amagi babodegadi baliawo balina ebisobo balina amafumu kati sirina bwetaavu gyoli yali kabaka nkumadde kati kabaka atunulira basajja baga nti musheikhe mulabi omutuufu bali mumulisa bayaye banzibe sente zange bansaba gorodi bansaba masamba gengamia masamba gentende famu zange zo nengamia bazimaze we mundetira mu lubiri babbi oyo shekhu mutufu oyo shekhu mutufu bali bo nebe mundetira basubuzi famu zange zo nezikali dengamia si chali njagala ngamia bibiri njagala ngamia chikumi njagala ngamia atano bavaho ngagina tegeka mukuru ngagina kusanyuka kuno mukuru aliye kijulu ngagina nti omukuru ugenda okubeera mu lubiri abala atahiya watamuleta muleta ku mukuru ne mulisa bali abasuubuzi mbagobye mwenna ngenda bagoba twakugamba oyo mukuru ngana okuyya mu lubiri mwekenyi wakwebera kuno eno omulaba tatalumikako mwekenyi wayegera kuno omulaba talumikako atife tugenda kumujja wa Hilo salide magizi kwa kutuko. Uli ni vigo vya kudamu wa vigo. Kaganti zimba gambi. Haba la atahia. Wataja kumukuru. Ugenda kuwela mbubili. Nibaka waka wa neiba. Unangida baita kwa vileo. Unangida bago. Kati ngomu agenda msika na mganti. Sebo fika batuko weku milimu. Usigalideo. Niyo genda kwa safamile za fya. Vana wa fabachara. Chatinzi nkuzeji. Gamuiti damu. Netu shima ito genda kujia. Niyo mkula kuitaka. Wetu utajia wakina tugova. Wakina kuwa wako zivanji. Chaa. Sijia kuleti damu. Tumizibu genda kujia. Nga ingida hone kanzu ze. Zizo kubitano kitano. Baisi baka baka bebei. Bade batu nye mori. Yato. No. Yali guest. Yali main guest yegula. Ebintu bino byabadde protocol yegula byabadde. Era nga omugenyi amiri yennyini king yasembayo okujja. Abagenyi nga batuula nga batuula. Abu Ja'far al-Mansur nga gyayingirawo yasembayo. General delegation ye yonna ne convoy nayingirawo. Olwatuuka mu hall babuuza nti abala atahiya aliwa. Mukama waffe atudde wali basi omukolo guwedde omukolo guwedde guggumidde era kati wano wetuli tulina ne baraka kuliko omumanyi wa irimu nakuwa bali abasuubuzi omwandeetiranga abasalafu balabye betwetuma amanya gaabwe naabo bulaba
Uganda kati mtu wetu mumanyi nabagenda bakole ensobi nga mukwasa microphone kabaka yasaba omugenyi omukulu abeeka ekigambo kyasibirira olutuula luno bwamala bajjula emmere tuye teri yali akumere nomu amazika era n'ebitontomi byatuntuma bikyaliwo olwaleero nemaloboozi nemubwino nemukwalo tubirina omwana andamu butonde bwe adduka kufa naye okufa bakudduka ye buli yayimuka okwogera yatandikira mu ntaana omu ku babodegard namugaagwe ssebo guno omukulu gwa kabaka gwa ssanyu leka kwogera bya ntaana kati ali kabaka namugaa nti muleke alabye tuli mutulo nayagala atuze okuse abantu beyambula amajolobero nebagasuula eri amajolobero bagajjamu abantu beyambulira ebikumu bya zaabu babisuula eri olwebigambo engeri yali abisengese byeyogera ku mukolo baba bakyali mumaziga okutunulatunula tutajalazeebwa nga yagenzedda talinda kubaasabaasa bunamujamulaye nga yagenzedda sala yarabbi atuwembera za salafu salihin ye tukyaziriwala nnyo tukyaziriwala nnyo twetuumako linnya ate ebikola nitabireeta ate ngaekikulu bikolwa